Chinawa imbi cheba kole de rock giant. Cheo unisa ate cha amanyi. Ugambo cha muganda wange. Webale nyoko kumira ku The Buzz UG. Soko subscribinga wababatu naba kusubscribinga unyigene ukade osobola kubanga omanya buli kimwe kigenda maso mugwanga kuba amaulire manji agagenda maso wabula obo yagala kumanya updates zona breaking news wanoka ku The Buzz UG oina kwe kumira okana eka tusoke tugendeko mu break katono tuko ma out of vao. Kulisa yo muka break yako wabula katugende maso ne kya tulese wano omukuru rock giant mmanyi bulungi yaliko omuyimbi wa manyi kuba ndoza abantu banji mwenaka video mwakalabinga ka trendinga binji manyi omusajja wa fono yatukubaraga yo muku bayimbi abakuba luga flow abayimbi bafa ba hip hop abayimbi abasingo kuleta ho hip hop wano mgwanga Uganda rock giant yaliko superstar inga wa manyi ngabano ba abayimbi betumanya abalaba munga ba general zamba katibana bakuyingira ku scene uno musajja yali wa manyi. Rock giant obuyimba bunji weyatuyimbira yatuyimbira obuyimba muli paka lasti omukisa mpeo buyimba nobulala bunji weyatuyimbira yatuyimbira obuyimba bwa manyi wabula te ekyewunyisa nti yalabikidde mu katambi waliwo akatambi ka trending akatambi kakoza maulire nga Butcherman ne group ye nabayayebe baze ne bamusalako bubinyo ne batandiko kumukuba omusajja bamwisiza bubi superstar imagine muyimbi munono mu nomukole ebibyo nabyo bimala bye mu katambi ako man kibade kibinyo yatandise okuba omusajja yenga agamba nti rock giant tamuwa respect ye itanti ye president wa ghetto ngabo mukimanyi nti okuva Bobby Wine lo yavayo nagenda mu bya politics bagamba nti tachali president wa ghetto abantu baji bavayo ne batandiko kwewe bitibwa omwali ba Butcherman omwali ba muyaye ganja nabalala banji bavayo ne batandiko kwewe bitibwa ngabanga manti biba president ba ghetto nenga tetumanyi lwachi kuba president wa ghetto Bobby Wine yeke nyini tavanga yona langira nagamba nze echa president wa ghetto nchisudewo obanchi wade gundi bonabona wade bavayo betu majesty manya tewali abalonda kati Butcherman kino kyakoze bantu banji bativumiride bantu banji bavulende bamuvunde bagamba nti muyimbi muno lwaki omukola bino kuba ka video uli omuya kogedde ko abayimbi bonna banji bavudende bakogerako naye ate kino kyo ndoza rock giant ngo muyimbi bambi abadavuze nga hasolinga nga embera ambye munyiga nga bantu bibuze no musajja yaddawa naye kati ndoza kino chigenda kuba chiringa blessing kuye bino byo nabyo na Butcherman byakoze ndoza yamuguliddewe kubo kuba abantu banji bavuddeyo ba frangaja yavuddeyo na mwa ofa nagamba agenda mukolera video biri ni Henry na ina vayo na mugamba nti agenda muandikire nyimba biri na yo for free niba producer balabanje muli bawa mbona bavudde ngabaga matino musajja bagenda muyamba Victor Kamenyo na yavudde namuwa nagamagenda muwa akakade akasente kiragala anti bambyo no musajja kino kinzo mujja yona dako naddako enguru naddamu nakuba music waliwe yali nera nagenda maso wabula ate nga president we kibina ekitwa ekifuga bayimbi wa ekibenda avudde na avumira na hizi nesonga kubaga manti kibinyo omuyimbi muno omuntu nga Butcherman atenga oli presidential advisor novayo nokuba omuyimbi muno no muisa boti no muisa nga kana kato nga kana kozala naga yagambe nchibinyo kine chintu bachivumirira ate sawo zino wenjogera abantu bagamba nti rock giant wali ali mukutya kuba Butcherman ne group ye bavude ne bamutisa tisa ne bagamba nti bwageza nagenda ku police bagenda kuvayo bagenda munonya wonawona webagenda musanga bagala munyiga bunyizi bagala mukuba bagala na musanyao kachivula musajja yekwese naye nga president w'ekibiina kitwala bayimbi agambye nti ono Butcherman bagenda kumanya nti amateeka gamukolako kubagambye nti bakolera wamu na bayimbi abalala kumanya nti rock giant afuna obwenkanya kyekyo kyekiriwo kati sawa zino muganda wange wabula ate bwe tuba tweyongeddeyo ne bebe kulavuddeyo yebe bekula gamba nti bino byonna byonna kala bivumirira ya Butcherman okuvayo na kuba rock giant naye agamba nti source yobuzibu nabona weva ndoza yokozesa drugs ndoza agamba nti ono musajja asawa zino drugs zezimutawanya nga bwekimanyi nti kati yo musajja ndoza ina stress yamenye ku mutima yaliko superstar naye yalaba nti embeera mbi sente tewali alivinga mu bulamu obubi oba kuhasolinga naye bebe kula vude na ina mwa ofa ye naga mati agenda mtu alamu rehab miezi satu asasule sente ndoza bebe kulu chiasi bonabona bakoze ofa kale chirunji naye bebe kulu chiyakoze chitu chirunjo mtu alamu rehab kuba nebo muwa sente sawa zino no musajja era still wainzo obutazikoze sabulunji na yebo mtu alamu rehab musajja na refreshing obongo na dao
ekiba kyamanyi doza bebe kulu kyagenda omukolero musajja ono kintu kirungi ne bambi nange nkivumirira omuntu nga bukyamani uvayo kyano okuba muno mani kiba kibi ate mukimanyi nti rock giant ku level gye yatukako ya music bukyamani doza tana jituka nako kubondo musajja yali wa manyi rock giant yali wa manyi musajja yakubanga rhymes ezadala yumu ku bantu abatunda hip hop wano mugwanga Uganda wabulate kibinyo tukivumirira naye ate kyobo ino kumanya nti amahulire tukyagagoberera gwocho ino kola we ku mirewano ku the buzz UG bulichimoja kubo kifuna bulungi tukya ku updatinga ne bigenda maso mugwanga subscribinga onyigene kukadde Morio UG tukyaliwo.